njagala okubabuuzaako abalungi abaliyo mbeebaza emirimu gye mukola ennaku zino manye ebintu si byangu naye mukama yebala okuba nga ate abibayisaamu naye Kasuku essaati eyo nga y'amaanyi bino ebisaati bibaayo nange nakikubyemu naye ngenda kasukaali ekiro kino n'ogamba ate okalaabe kasiba wano waggulu naye otakakutuge mpita nekutaasa tetwagala imagine kano kakyaliwo ngaagatyowa ali atya naye Kasuku walikoze omukolo ne tulya ku mmere gunaatera kuli awo gwengedde wabula anaaye bantu mmwe gwengedde tukulaba anaaye omanyi webamuzamu beautiful alya beautiful yawalanako ono nangamba tonkwatako nga tuli mu ddwaliro ali lubuto mukwano gwo tajja kunkwatako kyokka omanyi okujja batuukira mu room gye nalimu ngamba oyo omwana consultation room bajja kuyange omanyi abasajja bajooga se omujja wasobola okuleetera ekimuli leka tombuulira abasajja abamala wakowadde abasajja sirina kyakukola ndiyo lwakulula naye kati ate amazima yamala n'agamanya era mukwano gwe kyemmanyi nti kati eka gyali atulaba era alina okuba kati ng'awaga jagamba kyekyo kati agamba my best friend Keza omwana but I have you otya so gwe host anedda mbadde njala kubuuzako ng'olina gy'okisindika hafi muntu wange yakimanyi nze ne hafi tuvudde wala nnyo era olusina abantu nga beekyanga era hafi neŋŋana nowatunuli eyo nze nokukwema mu myaka eyo olina character ng'eya Muzaata kanti kugambe the late Muzaata omuntu ajja kwogera oba mwagala oba mujja mwagala nga bwali such people tubeera mutelevu ku Pearl of Africa Hotel ayina emikolo ayina birthday ayagala okuteekawo baby shower ebisenge birungi nnyo gyodda Kasuku abantu bagambe emifaliso gyawa yattabu ate ekisenge ne bw'oba okola spring mattresses oli tawulira eno waggulu mbadde situukangayo leero gwe gusoose bulijjo okoma eri lift w'ogirabye ekifo kya mulembe nnyo ddala services ziri on point Kasuku those are beautiful nga tunaagera ogira mujje mugire wano pozi nga banaatuwa offer naye Kasuku nawe oyagala nnyo ku ssente z'olina sebo kyekitukozesa amannya bw'obeera n'erinnya kati kankuwulireko bw'obeera n'erinnya olina okubeerawo ng'ofuna ebintu eby'obwereere ebintu eby'obwereere byo tobifuna mbukyoba kitegeeza nti abantu bakumanyi ate baagala kyokola oba okitegeera kyeggamba so olanga bijjanga nze bwe bijja ewange kuba teri muntu akuwa kyabwerere nga takwagala awanga tagenda nafunamu in return nawe osokosa erinnya lyo kati bano bampe ofansulewo wano wiiki namba obawaanire bwe banayingira wano nze nkubule olabe omuntu bagobe abakoye weddaawo aba Jobline batunoonyeza emirimu batukuwa passport hafi yes aba Jobline oyagala okukola emirimu oyagala fulumakoko mu ggwanga ogende owenjezeeko ewalala wano kigaanye ogezezaako bigaanye abaana bali kutikkirwa ennaku zino badde batikkirwa emirimu tetumanyi bwe ginaatambula bwe giba gigaanye mukwano diguri gise wansi w'obuliri ofulume eggwanga ogende ocape zipate wansi awo nengamubamba tegeezi nti eno gye bajja teri mirimu naye tulina kyakukola fomati yaffe soma noonya omulimu ogugaana yiye ekiddako so bweba biganye mukwano tolemerako tomala budde ojja bala emyaka 10 ng'obadde otudde nogasinga nagenda ka Abu Dhabi obikkato obawa n'enkolaakola n'embeerabeerako eyo singa oba singa kiri beta so mune aba Jobline beekwate balina emirimu egy'enjawulo gendayo bakubire ku ssimu ennamba yaabwe abalenzi n'abawala so abantu yes definitely obwakadama bwina betterment bw'abakyala no badreva beetaaga bakola ku airport ennamba yaabwe eri 0799374 oba 078289 be ba Jobline Consultants bakubireko olwaleero n'oba toyina passport mukwano gwange genda bagenda kuyamba okufunira passport n'ebisigadde byonna visa byonna babikuwa n'ogenda n'okyapa n'otandika obulamu olunaku olwaleero tugenda kuba twogera ku nsolo twakyogerako sometime back naye engeri gye kiri nti kyekiriwo kati kibaddewo
ne tugamba akatuddemu tukyogereko Akasuku oli mu limelight bantu He's a star. Yeah, so kokone one. Oli mu limelight. I've said ebisinga bagamba. Nakulirako actually wali kutoka talk. No gamba abawala ba TV apana. Balungi bakugira naye si bakufuma nengayi muganda wange ngakomeredde nnyo. Nengafire tufune batuwasa. Wajitata. Ekyo kituufu. Abawala abantu abali mu limelight lwaki obufumbo bwabwe tebutereera kati nze njakirelatinga nnyo ku bawala ba TV oba abayimbi naye naddala abawala ba TV n'abayimbi kuba nze mbabaddemu omanyi bw'ofuuka star oba bw'ofuuka omuntu abantu abangi gwe balaba there are things that naturally egoyo byekuwa kati it takes kyetaaga omuntu nga you have thick skin okufightinga the natural effects that come with being a star. For example, omuntu otandika ku TV ng'okola mu wiiki ezi jukira ojja ku TV nga olika innocent girl abantu bakola amaaso bagala agasooka balaba ekintu ekipi ekirabika obulungi abasajja ne batandikirawo Kasuku mpe namba yoyo omwana gwe mukola naye mpa ku namba ye obeera oli awo essimu ne zitandika ovuga kati essimu be zitandika ovuga advantage mmwe gye muyina abawala abakola ku TV tolinga oli akola mu katale ali ku university aliwa essimu evuga kuba balina we bakulabira bw'eba evuga bw'evaako ka mobile money nga kajja okitegeera woba tonanda kuva kumpe nateekako obukadde bubiri mu airtime ndowooza okiwulira kati ezo miliyoni bbiri ebintu just oli aso ningana omuntu tomumanyi babikolera ddala hafi kati ebyo ebintu bakutereddeko miliyoni bbiri omusaala gwo miliyoni egi mwana yagamba fe aba BBS tufuna akatabo katanda yabu mwana oyo amanyi ekyo nakyo kisoboka so kati webamala okuwa ezo miliyoni bbiri oyo omusajja ogwo kati jjukira obadde eyo ng'opangisa akaruumu kamu kumpi olimu ne bakwano bo mitwalo 3 kati omusajja akwadde miliyoni bbiri n'okkiriza omusisinkane n'okaaba ebizibu ekyo kyo baakitukolera nina omwana namuzaala simaye abeereyo n'omukozi nabiki kati nnaku zino abasajja baagala nnyo abakazi abazaddeko nsonga ki anti kati omukazi azaddeko we presume nti ensi emukubye amanyi kyayagala kati amanyi kyakola ki kyayagala tagenda ku stressinga nnyo nga muwala oli atazaalanga kalowooza nti ye wa kitalo nnyo no iPhone muzisaba but it in terms of character omukyala azaddeko we presume nti after you have a man nakulekawo akuzaddemu n'atakubaako this other chance you get of a guy is more like a second chance katonda agimpadde ntegedde ensobi zange oba I have to handle this person well n'ebisigadde so ati bwonyumya ebyo nina omwana biki ng'omusajja gajjayo omwana wo ng'akufunira ennyumba ennaku zino kati makindi emmengo makindi basaidi chiki bonna babeeraawo makindi emmengo bano abawala ba nyumba mitwalo 5 makindi emmengo we basula era nze oli olumubuuza osula makindi oba mmengo siddamu kwogera naawe emboozi nga ngisazaamu kati ate awo oyogerako ku kansanga buziga kati ate abo bo babeerayo naye akasente kanjimuko okitegeera saidi zenyumba ziri miliyoni n'okwambuka si ba side dish in terms of class naye kati bano basima bankwanye bampangise bali eyo tobalaba bano bagundi bano bali eyo bonna mbadde ngenda kwogera ono omuzigondi wako nenga waeka tweddira kyekimu kati so kati bebavaawo ebyo byonna byonna nga bimaze obbaawo ogendera nti in 1 month omuntu obulamu bwe bukyuse ayambala engatte ey'akabi mubeera ku mulimu awo ogenda okuba ffe twakolanga n'abawala ogendera yajja kiyingi ogendera mu mwezi gumu javas yejja takyayagala kulya nnyo mmere ya kantiini nogamba ye kati out of experience netukitegeera babeera abasajja kati abasajja abo tabeera ogu
buli lwe weeyongera onnyirira beeyongera Mama ne. nkubuulira mazima naye wamayanga waliwo gwe baŋŋambye yasooka najja nembeera nekika nava ku boda nadda mu kamotoka kaliyo kabi dakikemu ayingidde gundi ate kati twajjirwa abasajja abo bali eyo wansi mu paaka eyo simabe byakeedi eyo bebityo bayina ssente ayimirira madaamu obadde naye emyaka gyo10 tomugulirangayo wadde katoyika namukwanga siyenta Nofa. hey ate kali bamala okukwanga siyenta ajja okukwana omulala oyagala kawundo gwe ng'ogenze guyo omukwano gwawo mu mwezi gumi yayavuze kawundo nozookira banne nange gendindio kama mpulira byo ne basibimanyi so kati bw'oba toyina nnyo mutima guli tosobola kubaawo kati obufumbo wakite buwangaala lwa mbeera eyo kati that desire to try out new things the desire to have endless money osobola ne bawo ng'alina ssente naye nga tazikuwa nga n'amafuta mu mmotoka gamagenda onywe ku sheeri waliwo negoninja teekamu naye ng'oyagala obeereko awo weegulira ekiteeteeyi ekipya obeeremuko n'enkalu nga tazikola ki that is kubayinamu naye abasinga bagenda okujja nga beeyiya babiri omusajja kiyenje naawe kiyenje kati muzze kati gwe nova mu bwakiyenje n'ofuka butterfly n'alemera mu bwakiyenje okitegeera kyekugamba awo wasinze ovuba obuzibu ssente case and study yene ya momo 19 bwavu Si bwavu naawe. It was- Dax alina mu ssente. meka Sibalanga kate nalaba. barankinga bamillionaires tanabatuukayo omanyi kati kangulireko keeza Let me tell you this. abantu abalowooza mbu olwokuba ogula emmere eko olina ssente ebyo baveeko ezo si ssente Kasuku, I don't think kino kijja kugira mu mbeera ya ssente because Momo wabadde ne bawe for some good time. Even when the guy may be ngali tight. nga baavu Naye nga abaavu bo basobola okubeeragana babiri tebasobola omwavu ye tayagalwe. tasobola kwagalwa nakikugamba bannange dde ekyo keeza omwavu tewali kikwagaza mwana wa muntu kiki ye takola akola ziwera ddi ŋŋamba takola si musajja takola anti ne ziwera ddi zaakola kyeŋŋamba kati ye anaagira ddi tatawaana Akwate muganda we bakakane. mwekababuulireko keeza nze am a student of life katonda yampa nenyingira naddala eno musaidi ya entertainment najjayo nina emyaka oba 19 okutandika eno that is almost 10 years ago nentandika business at a time ng'eri ku peak we najjira nga Irina Mubiru olwazze Juliana naye ali ku peak buli muyimbi wano gwomanyi Ready and Wizzo bazze Jamalu Azizi Coco Finger Kenzo bonna nga basimbudde abaali baliyo babebekulu baali ku peak bano gali ku take off kati twabeeranga mu ndongo ng'endongo ekwata ebiseera bad black aba medibani nze nina ebintu bye nayiga as a person out of experience nti omuntu ne bw'olikola otya if you don't have money you are wasting your time tolina nakusaba katonda akuwangaaze tewali omwavu tewali kikuwangaaza wangaala ati katikeza kati kankubulire n'olunaku olwaleero olaba gwe teekawo spy camera oyambaze omuntu omuvubuka spy camera omu nga mwavu omulala ng'ayinamu ku mukazi y'omu sooka osindikeyo omwavu atandika onnyumya nkwagala apoloote oli yajje ng'emboozi ye erimu ssente olaba anaasooka omutwala eka in how many minutes waliwo abamu nga ba hardcore nga ne bw'ozimulaga tebaliyo bakulimba Kasuku ssente yafuuka ekintu ekirala nze nkubuulira keeza money is money ekisinze ekitabudde celebrity relationships poverty tewali kirala nina abantu bemanyira kwa okabamu amanya sijja gayisaawo nina abantu bemanyi nga beeyagala naye nga sate teziriiwo nnyo ng'ettooke teririiwo ng'era manyi omuwala omukazi alina ebintu byayitamu of course ebikemo naye ng'olaba ye afiira ku musajja we ayagala musajja we oyo yatuuzibwa nnyo oba alina omuzimu gw'obwavu era nze nkikubuulira because let me tell you
Nkubuulira mazima. Nedda bambi ebiseera ebisinga abakyala bano kale tukomparinganya abakyala n'abaami naye tulinnya okusaidia abakyala. Ebiseera ebisinga obuzibu we bujjira obeera patient. Obeera patient n'omulenzi wo buli kimu ne mukiyitamu. Ku mbeera gye mulimu ofa ky'okusonda obusente oba mugulayo akataka oba mugulayo akayumba omu ayongerako bawala esente ayongera ziwa bawala n'ogamba naye kaakati I think I am wasting time. Right sigena plan. N'okubeera awo nga ye agula ngoye ze nangatto. Otegeera jukira celebrity men are supposed to look like posh kibichi alabikeko bulungi yakanya kweyingiza Yes, you know yatandika kulabika bulungi goliawo ate abantu balina obulamu bwe bato expectinga mufu abantu bakola ku TV oba abayimbi oba baani togenda kubeera ku board obulamu bwonna olina okulabikako obulungi obulamu buli expensive okitegeera but role models balina okulangula people ne bakompetita bo abawala kati kezo oli wano oli tamanyi nti okola bw'otabeera wano olina emirimu gy'emirala waliyo omuwala ali ku TV akola by'okola nga ye tategedde keeza akola ki avaawa famire yefa ayagala kubanga competition kati eri ekibeera eri ezo sente kasuku zayogeddeko we zinajja oba bali bameka mu layini yajja fiirawo bonna abapambane muzimu gwabwe nze I think tewaliiwo keeza out of 100 only 10 or 5% abawala abakola ku TV abalina obugumiikirizo obwo out of 100 obuzibu bwennina n'ekigambo ekyo okay olwakuba lulina kututa speed serebu yani omuntu gwe bacelebratinga tetukikozesa mu bukyamu there is famous there is celebrated there is icon bintu bisatu byanjawulo now babeera ba celebrities sobola okubeera celebrity kati ebino ebitali nnyo serious ebyaffe bye tulimu eno obeera celebrity obeera famous then icon kisukka bino byombi ebibiri obeera oyina you've inspired a whole generation tuweeyoko celebrity gwe tusobola okuyita nga icon wano mu Uganda kale yeekuutirize ku kigambo icon akyekuutirizeeko newabeera muyimbi akyekubisizeko ekifaananyi kale obuzibu nti mu definition ya icon empisa embi teziriimu abasinga empisa embi abasinga balina ebintu bye beekozeekoze bye zitategeera obadde oyagala gamba kamiliyoni yeah he would be an icon but he has things on his name kati icon muntu nga Mandela owulira level gye njogereramu ayina ekintu kyakoze nga kikutte ensi yonna ate principal Kyagulanyi Principals omwogera ku principal yandibadde icon ne kati struggle tagigusiza atulesaawo mu bbanga kati struggle bwe bategguse I don't know ayinza obutaba icon kigambo kinenemu era nalaba nene ya Mandela teyagguka yagguka sebo kale si we twali tu okay by the way Mandela kale kati celebrity you are celebrated mu field gy'olimu abaana bavuma bagenda kuteekutera musala kwa fe batuvumye ne batuvuma tetulina kye twali tuvuddeko ebyo tobityanga kasuku yeyongera nnyirira ne bavuma kasuku kati social media esobola okubuzeewo tulo bagamba oba oyawukakasa abantu nti bavuma ogera ku principal tujja mwogera but principal ne bana olaba batugaana okumwogera kabataga tumwogereko bakamulaba ate abo principal yakola erinnya lye lyogerweko ate abo abataagala kumwogerako abamuvuma tebamwagala yes yakola erinnya lye lyogere gwe do you know what it means a celebrity okubeera nga tayogerwako oyinza n'okwettira mu nnyumba olowooza abaana olwaki bakozesa drugs abamu tetukyabogerako ye baani abamu bawera n'ekizapo nga tokyabajjukira obeera werinnya n'olinoonya but if your name basobola okuba nga balyogerako that means naffe njagala okere ku makya kasuku oyambale kanzu nga ozze ku mikolo gyange naye kati bw'ogamba nti n'abaana abo tebafumba balungi bakuyitamu feera tuba tubalaba bulabi buli lwolaba omukolo gw'abo abaana otunula noga gwanyumye kanzo kusigana kuyita ku mikolo gyange nze okumpita n'obutambi tera njejjiraba ku TV naye ffe tuba tumanyi okujjako abamu be bagenda mu bufumbo batuulayo abamu naye abamu tebatuulayo katere ebintu kwanjula mbaga bikati byafuuka bya bulijjo nti hafi
tulina abantu betumanyi embaga ye yaliwo ku Saturday ku Sunday n'aleka omukazi ewaka n'agenda n'abeera n'omukazi omulala naye ng'embaga yabaddewo ye n'agamba nti bansaba embaga nagibawadde ki kye bammanja oba okitegeera kye ŋŋamba. So kati the biggest challenge we have is poverty. Ate poverty eyo nze nkigamba nnyo abantu bino benempisa tebinnajja biki bwavu kuba kati ngenda kuwa example ng'eya Dax ne Momo bonna bw'obatunuulira okay Dax ye background ye okusinziira ku bendera ye maama alabika tebaali bubi nnyo they were an average Ugandans. Momo baaba anyumya ku background ye baali bubi okitegeera kye gamba kati afubutuse eri ng'era cycle beekukwata era ekusuula ku like minded people era yamusuula ku Dax eyeeyiya eyali atambula ne metanikira bongo n'omuvubuka oli nga balina ruumu yaabwe ennyumba yaabwe bapangisa bayiiya obulamu naye ono ye yayitawo nkujjira oba babo basibabo nze nkuwa example gwe katolaba tunule ku kyalo ewammwe maidi abana wa boda osanga maidi ng'omuvubuka amukwanye omugagga naga nti omuvubuka ayagala kunkozesa n'otunulira omusiru n'otunulira omusiru nabadde naye nampayo emitwalo 10 naye abomba manyi ayagala kunkozesa aye n'omusanga wabwera ayimidde n'owa boda aluma enjala bwe yetunuza wansi kati n'omugamba nti tunula kuba waliwo ebintu waliwo kati ebintu byalaavu biveeko waliwo emyaka gy'otukamu nga you have to break barriers ewammwe obuzimu gw'obwavu kati Momo n'atuuka n'asamba akaggi afunye emirimu atandise olinnyanga ennyonyi agenze omusajja talina kyakyusa nawulira nalaba interview wano juzi nazzeemu nembulaba oba yali oyo Alan Cruz yali interviewing nga yasooka ku Momo naga nti no nze ngenda oluusi nenkola comeback when I'm busy naye omwami wange omulaba is understanding ajja nasimula ennyumba nayoza ebintu nandeetera neki nemmanya nensirika bikyusa omusajja ali nakala aka interview ako nensirika yate kulwawo nendaba amawulire nti bayawukanye kati eri bebaza eri interview Dax ali mu kunyango yate olabira ebintu engato bazikwata bazeyanikira nti si omukyala ogenda sikubale by the way kankubulyeko nze siba nkigamba abantu nze n'amazzi simanyi we bagafumba simanyi ne bongamba pakoleta nti giteekeko simanyi we bagiteekako simanyi lwaki kuba omukazi kasita omulaga nti okisobola ngufuse muze anti atandika baati otandika newetuminkiriza breakfast in bed bakuza yani yabikoze ankedde nembifumba kubeyo omukazi atereka eno manyi ffe tulowooza kati wano ye omukazi alowooza eno naha kati oluddakaawo n'alwa ku mulimu naga nti sweetheart nduddeyo kitegeere naye oteekakaawo emmere nkomewo nange ng'onfumbiddeko n'omutwe gwo n'okola ki ogwokusatu n'akiddamu nolowooza muli mulaavu kati bwe mutandika okufunamu obutakkaanya wootegeera bebi ndi wano sinalya bulijjo togifumba bwewagifumba wafa gwe ng'ogenze kati nze ne be baŋŋamba nti ago amazzi ogalaba kukanjitaddeko situla esifuli oba ebbinika ogiteekeko ebbinika benkisitula be nti engwako amazzi ne gayiika ebbinika engwako tibaserebu tebasobola kubeera na bufumbo buwangaala era afumba abuuka kubanga taba wuumu era ne lutaaya alina gye yamujja abaako ne gye yamujja kuba serebu ajja kubeera mu bifo biki bingi ebisanyikirwamu olumu tajja kuba nabba ayinza okubeera nga tebayimbidde wamu ate ayimbi ayinza okuba bba yalwadde ate ye n'agenda n'ayimba kati naye nga muntu ate abakola ku TV ne radio abakola ku TV era nabo obalaba nti babeera batambula badde eno bakola ki omukyala
yenna Katonda buli nze nga bwe ndi musajja musiraamu kasitaga nti omukyala ateekeddwa kubeera waka omukyala n'abeera nga adde naye muntu yali yakimanya ate emyoyo gyabwe minafu ddala. Fayiro yajjula muzeeyo banneewandiise. Fayiro yange yajjula. Amanya gange bampita Abdu Katongole nga nsula Kawaala nkolera mu Owino management ya Susan Kosaba era nga ndi wano nga ndi mu White House nga ye ofisi yaffe etutwala. Nebaza Kasukali okuba nti bazzeeko naffe wano mu Owino ne batukyalirako nga ate mabegako mu bukulembeze obukadde tebibaddeewo. Obufumbo obwabwe already kale baali badde basobola okufumbirwa kubanga balina ye Katonda yabatonda nti balina okukola ki okufumbirwa yes okubeera n'omubeezi. Naye obuzibu bwaba abantu abo ŋŋambyemu nti bagenda ne beefuula abamanyi ne beefuula nti balina ssente kati oluusi yatandika mpolampola ng'alina omwagalwa we naye bwatuuka ekiseera n'afuna kasente alaba nga munne takyamukola ki takyamusaana kati ate n'afunayo abalala ate abamukola ki abasinga ono olw'okuba bo balina ssente ate bakyakaze bagenda mu bidongo bagenda luddawa gyayagala gyakola ki kati ono munne n'amufiisa ng'ate batandika mu bulamu okukola ki kati nebigenda nga ate n'oli naye bwamubeeramu abaamufunye ate olula ayinza n'okuba nga serebu okusinga ate ono muki ate oluusi kati okusinziira nga kati nga Bulaka ono omukyala ono waliwo omukyala Bulaka mumanyi era yalina ne maama we muno mu Owino mange eyo wansi eyo. Kasule Emmanuel Pierre Owino kiseera kino ekya interim committee nebaza BBS Telefine yaffe olw'okukola pulogulaamu ennungi eyo Kasukali. Pulogulaamu eyo njirabidde ebbanga naye nga njayano gituukako kyo kibanga omukisa leero guze ate nga guze waffe mu Owino ate nga mbadde njagala ebbanga kinsanyusizza nga nze omusajja Omuganda. Abakyala ab'ebiseera bino okugumiikiriza kuganye basereebu okugumiikiriza kuganye ayinza okulaba omuvubuka ng'afunye hiiti omwaka guno 2020 tugeze katugeze nga yandibadde Bobby lwaki njogedde ku Bobby ebbanga lye lisinga obungi ennyimba ze ziba nnungi waliwo abayimbi abalala nga ba George Stede ba Kenzo n'ayimba ku kiseera ekyo kati omukyala n'amwewanirako n'abeera nga ayagala okubeerako naye naye hiti wekka omukyala ayagala kugenda muki ate abo kizibu kubanga ekizibu kyemuna kiri kimu mwe abakola ku TV abakyala obuzibu omumulaba abasajja bangi ate abalinamu kakati nze tugeze nga nze nga nkwetwalidde oyagala nkutwale ndi mweraliikirivu kubanga oyinza obutafumba kubanga ndi wano mu Owino ojja kuba ovudde wano oyambukako e Nakasero oba oliawo ng'oli ku Serena kati abantu abo bosinkana banjawulo era buli omu ekimuli kibaati omukyala buli omu ayagala akigweko abanga njuki so abakyala abo baserebu nedda ate abaami naye nadooza kyekimu bye bimu lwakuba nti ate omwami yandigezezaako okufumbirwa era kizibu nnyo n'obuli amalwe nga gagama ti nkooye embwa y'omukyala eyo naye abakyala nkooye embwa eyo naye neweewuunya avudde ku mbwa n'agenda ku mbwa. Amanya bampita Lwegaba Emmanuel. Abantu abo balimu okuwankawanka kungi ne basinga ababoda munango balaba tebalina buzibu lwakuba nti munango mulimu mamba abeera omu navumaganya kika kyonna anti buli we bagenda oba ageze ku kivulungu okuyimba oli ayinza omulaga nti amuwale kakadde ate newavaayo amuwa obuna newavaayo amuwa obutaano kati nalaba nga wallahi balansi asigalawo nga alina genda oliwo obutaano abayimbi ngaabo era kalowoozo kemba wanganze Emmanuel era waba afunye omuntu gwe nga amutegedde nga bonna beetegedde abeere n'oyo agale kuwankawanka mwana wa maama mutabani wange mulekeraani munnange omulungi abakazi nga muli bazibu manyi tunya abaana. Amanya bampita Kinyata Juma sinzidde wano mu Owino kusente bali ku ddembe era nga ndi mukozi mu Owino kusente bali ku ddembe. Obufumbo bw'abo abakyala oba abawala abakola ku TV oba abayimbi baba basereebu kizibu nnyo
okufumbirwa olw'ensonga nti ababalaba baba bangi. Mu kubalaba nga bangi n'abanga asuubira nti ono bw'amukwana nti ajja kumuwasa n'atamuwasa, n'ajja n'omulala nti ajja kumuwasa n'atamuwasa, naye ate bw'aba afunye omuntu era oyo omu nti era batasobola kubeerayo kubanga aba awankawanka era tebabafuna olw'ensonga nti tebamatira. Ffe tetulina buzibu kubanga era obeera oyinza n'okuba n'okola ne mukyalawo ng'akolera wali nga naawe okolera wano oluusi era nga munyoka mwenna muba mumatira. Maama tumira mukyala wange Mama Uzaifa omubwati, maama w'abaana bange nti mwagala nnyo era yeekuume bulungi nga nze naabwe mwekuumira. Amannya gange nze Nakaterukiya nga nkolera mu St. Bali ku Ddembe mu Owino. Sereebu bano obufumbo bwabwe bwali wangadde, naye ekyokusooka buli muntu abaako we yakulira, kubanga abantu bonna bagendanga okuwasa oba okufumbirwa bamalanga kugenda waka wa muntu oyo ne basiima omuwala, naye kati tebikyaliwo. Kati ekyokusooka twagala nnyo ssente, ate n'omuntu gw'oba ofunye kyetaaga ng'akuwa keya. Kati ekibagaana okufumbirwa oba okuwangaaza obufumbo kisinziira abaami bano ayina abakyala bameka oba omukwano nga tagubalansinga. Kati oli n'agamba ate kye nanoonya sikiraba kaneddireyo mu mirimu gyange nkole ssente. Ne basereebu anya bampita Mr. Blazer mtakome Brian. Nze nga bakola Power Choice kubeera mulimu abayimbi abakola ku TV, mulimu abayimbi, mulimu baki abafumbirwa ne babeera mu bufumbo. Nze ndowooza abasereebu abasinga lwaki bafumbirwa bagezaako naye bagenda ne bakola Power Choices. Osanga oli nga naddala omudongo tasobola kufumbirwagana na mudongo. Kyalibeni kiri understanding nti ayinza okuba lutaya yamufuna muto nakwegamba nakula naye ebbanga ddene. Nebino nti ono sereebu ali ku piiki beekute noono oba okitegeera. Of course Hamza is not a celeb. Rema ayinza okuba nga celebrity nga Hamza si celeb. Of course oba olina oleka omu living a life. Rema bw'aba aba muzi showbiz muzi kamera Hamza olina kudda bbali. Kubanga senga Rema agenda eno then ne Hamza n'agende nga bonna babeera muziki. Ndowooza ky'oba olaba ebyabasinga bigaana. Omu bw'aba celeb omulala olina kuba down. Bobby Babi kitegeera. Amanya gange nze Abdallah Mpindi ani mukozi w'omuwino. Nsooka okwebaza Katonda atuwangaliza mu kifo kino ne basiramu bannange n'abantu abalala. N'okwebaza Kasukali okujjako n'otukolera olw'ensonga ezibaleese okutwebuuzaako. Obufumbo bakola ku TV ne ku radio ne baserebu abalala ezimu ku nsonga abantu abo balimu okweraga. Balimu okweraga lwansonga engeri gy'ababa nnyo ku showbiz kamera abantu abalaba bangi betoola okuba nga bakitalo nnyo, ate ng'obufumbo olina okuba nga oli trustworthy eri omuntu wo oba nga kale nga oli wa wansi eri omuntu wo nga eva goba wa wansi n'oba nga gwevo oba olina kuba wa wansi so siga nti oba gwe bosi gw'ekigo ekyo baki. Naye kati nga bakola ku TV oba radio engeri gyemulabirwa abantu abangi aba abayimbi abasinga tebali ready kubeera bafumbo. Esanya ogira naye omu ku bo ono dali Andure bano badasikatero bano bakabako bano baani tali ready just ekintu mwakine nga tali ready kukibaamu. Obufumbo si gwe bubeera na muntu mu kisenge oba munankani. Obufumbo so kigambo kigazi nnyo okusinga kawo ekiba ku ngulu tulaba. Amanya gange nze Nakimuli Brenda nga nkolera muno mu Owino nsala blouse n'ebiteeteeyi. Nebaza program Kasukali olw'okujja muno mu Owino naffe ne batulabanga abantu manyi ffe batutwalanga abantu ba wansi so nga ate naffe tulina kye tugatta ku ggwanga. Abantu abo nze kye nazuula bonna bayaaye. Okumanya nga bayaaye olabira ku nnyambala yaabwe, olabira ku neeyisa yaabwe, ku njogera yaabwe, ate misege bamudura kaŋŋambe bwe ntyo.
anti atuyinira atugamba emuddura muyaayo kati bonna bayaayi buli omu aba alina ekigendererwa kyazza okufuna ku munne. Irene ne munne bafumbye. Irene yabuulirirwa ate ye si muyaaye ndoza n'ennyimba ye era omulaba naye abasinga kati betulaba banina Rosie simanyi anti bakawukana nawulidde bagamba bayawukanye obufumbo bwawe bwafunyemu obuzibu tebakkaanya beeyogerako nayogera munne ebintu eby'omu kisenge bye basoosa mu ddiiro kati ne batulaga nti buli omu tawa munne kitiibwa bagenda ofumbiriganwa nga buli omu alina kyanoonyamu ku munne buli omu anoonya linnya kanfumbirweko ewagundi bampulire nti nafumbiddwa naye nga tagenzeeyo tamuwadde kitiibwa tafumba enjala zaabwe oziraba ziba mpanvu zino za artificial ze bateekako kabeere oyo nina Rose kabeere bonna kuba bwe batunulira bonna ne Irene yennyini wadde mufumbo naye era enjala zeezo ezaalagirwa anti kati onoowaata otya emmere n'olwo olwala kakubeere okunaaba kakubeere okunaaza ku munno nga muli mu mukwano oba osuna musune ne bw'oba ozadde baana balabirira bakwatako omwana kwegamba abantu abo nze nabazuula abakola ku TV ne ku radio kale nze baserebu nsinga bategeera nnyo nga bano abayimba ba entertainers abajja otusanyusa nze bwe nsinga okitwala naye aba TV ate bo balimu obuntu bulamu kuba batya baprotectinga their positions baprotectinga emirimu gyabwe batya bajja bagoba so abo balimuko ku buntu bulamu naye abayimbi naddala kati baserebu abaliko kati ennaku zino kati nga ono omuwala yaani Shiba obala bonna kati oyo anaabeera tadda mu bufumbo tasobola fukamira ku bbaawe olw'olumu siga nti lunaku onoofukamira oba obobeze kamere oba ozzeeko ekinyeebwa oba ogira oyoze ku ngoye ze mukozi yalina okwoza ebbanga anti be baboononyi kyoba n'amaanyi g'ekisajja tebakyalina muno omuwota chips ne chicken junk food temuli kiriisa kale ze ensonga zange ezo.